mulime enkoolimbo nga mugamba nti kitaffe n'omwoyo omutukuvu n'omu mu bana mu bw'omwana okwagala ku kukole nga bwe kuli okungi. Tulima enkoolimbo zino njogera eri abakkiriza abazze bampuliriza abaafuna edda obukakafu ku bye ku butume bwange. Bwe kubanga kwe kulimba ekyo kivunaanyizibwe ku nze so si ku ggwe era kibalirwe nze naye ago ge mazima g'oyo antuma era gwe nzikiriza nti ye mwoyo. Tulima enkoolimbo nti abo bonna abaganye okutegeera era abaajeema era abaagaana amazima abaagaana okutambula naawe Katonda Kitaffe gwe Katonda Omwana Katonda Omwoyo Omutukuvu mu kkubo lyo. Leero tubakoola mu nnimiro zaffe nga tulima enkoolimbo okugoba obulimba bwabwe mu ffe ne ku nsi yaffe ne ku ttaka lyaffe ne ku ggulu lyaffe. Entalo zaabwe n'obulimba bwabwe bwonna tubukolimidde mu linnya lyo era tubukoola mu nnimiro yaffe. Twefuulira obubi bwabwe n'obubi bwaffe bwonna nga tubwefuulira era nga tubufukirira kwe kufukirira. Obufu bwabwe bukkirire mu bunnya obutakoma. Tubwefuukidde ku nsi nga mufukirira nti tubwefuukidde ku nsi. Ogenda ofukirira buli w'osimbye enkoolimbo nti obubi bwabwe n'obufu bwabwe obunnanfuusi bwabwe nga bajja batwefuulira batulyamu enkwe bakola batya. Naffe tubeefuukidde ng'ofukirira amazzi, naffe tubeefuukidde obudde bubeefuulire, tubeefuukidde era tubakolimidde mu nnimiro yaffe. Obuko obulimba tubukolimidde, enkoolimbo omuggo gwo gubatugobeko obulimba buve ku nsi. Amazima gaddewo mu bulambirira bwago. Gwe ng'olima enkoolimbo girinde kutojjera, mugenda kulaba ekijja mu Buganda. Obwo bwe bulogo bwa leero bwe ntaddewo. Mwebale nnyo ku lw'oyo antuma, sibiteekawo ku lwange naye ku lw'oyo antuma era gwe nzikiriza. Abanyolo mwalima, mwalimaamu n'abanyolo mwalima, mwalimaamu n'enkoolimbo. Bajjajjaffe abakulu mu bwajjajjaffe, jjajjaffe omukulu mu bwabajjajjaffe akomawo n'alima obulimba n'abulima ku nsi ne buvaawo. N'olwekyo enkoolimbo egenda kutuyambako mu kugoba ebikyamu ku nsi waddewo obugolokose. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abataddeyo obudde olunaku lwaleero.